Emikolo egy'okwebaza Katonda olw'okukuuma Ssaabasajja Kabaka, empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenamutebi II okuweza emyaka 31 ng'atudde ku Nnamulondo ng'alamula Obuganda gitandise olwaleero mu butongole n'okusoma eddwa ku muzikiti gyonna mu Buganda. Mu kusala okukulu okubadde ku muzikiti ekibuli, Obwakabaka bwa Buganda busabye abantu ba Buganda banyweze ensonga Ssemasonga ey'okutaano ey'obumu lwe bajja okutebuka enkwe z'abalabe ne bannakigwanyizi abeefuula abaagala ennyo Buganda naye ng'abaagala kubusaanyaawo. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu bubaka bw'obusomeddwa omumyuka owookubiri oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa mu jjuma eno agambye nti obumu y'engeri yokka egenda okunyweza obwasseruganda n'okukuuma era n'okutaasa Nnamulondo. Kabaka Mutebi bwe yava mu buwanganguse mu 1946 ensonga gye yasoosowaza yali ya bumu obw'abantu ba Buganda bonna. Era okuva we yatikkirwa okutuwa kati emyaka 31 obumu yebadde ettaala emulisa ekkubo lya Buganda ery'okudda ku ntikko. Buganda erina ensonga Ssemasonga 5 era ensonga y'okutaano bwe bumu. Mu Buganda mulimu abantu abamawanga ne langi ez'ensusu ez'enjawulo. Abantu ba Buganda basoma eddiini za njawulo, bagoberera ebyobufuzi bya njawulo, era ensonga nnyingi baziraba mu bwawufu. Wabula bwe tubeera obumu nga buli omu anyweza kyakkiririzaamu ate n'okuwa ekitiibwa ebyo omulala byakkiririzaamu. Katikkiro era asabye abantu ba Kabaka okwongera okuwuli obutawuliriza bantu beenoonyeza byabwe wabula basigale nga bakola ebizimba Obwakabaka mu kiseera kino nga bujaguza emyaka 31. Era obumu obwo buleeta obwasseruganda era ne Nnamulondo okufuna amaanyi. Tulabye abantu n'embeera ez'enjawulo ezigezaako okuyiya Nnamulondo era n'okutoboola ekitiibwa kya Buganda. Ekinaatukuumira ku mulamwa ne ku Kabaka waffe kwe kubeera obumu nga tujaguza emyaka 31 nga Kabaka afe ku Nnamulondo. Tusabe Katonda atuyambe tukole ebyo byokka eby'okukuza eggwanga lyaffe Buganda ffenna nga twagalana era nga tuli bumu tusobole okunyweza Nnamulondo. Ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, ku lw'Obuganda bonna ate ne ku lwange, nyozayoza Mukama wange Ssaabasajja Kabaka Mwenda Mutebi II okuweza emyaka 31 ng'alamula Obuganda, twebaza Katonda amukuumye era amusobosezza okuvvuunuka okusomozebwa kwonna okw'enjawulo okutuuka leero. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Shabani Muhammad Galabuzi akulembeddemu eddwa ey'olwaleero yeebazizza Munyazi Mungu olw'okukuuma beene okuweza emyaka 31 ku Nnamulondo ya bajjajjaabe. Bw'atyo n'asaba Allah ayongere okukulembera Ssaabasajja Kabaka era amuwa obulamu obulungi ayongere okulamula obulungi abantu be. Okwizigalya ffenna tewakikyusa kugera kwa Katonda okuggyako okusaba. Nolwekyo twala omukisa guno twegeera Allah buli omu nniya ye okubeera nga isookerwako okwemwebaza Allah olw'okukomyawo Ssaabasajja Kabaka gy'abadde mbujjanjabi ali namukomezaawo ng'akyali mulamu. Ekyo Allah tukimwebaziza. Ekyokubiri tumusaba okubeera nti amwongera obulamu obulungi ebisoomooza mu bulamu bwe abeerenga ayongerawo. Okusaala kuno okwetabiddwamu jjajja w'obusiraamu omulangira Dr. Kassim Nakiminge Kakungulu, omumyuka omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Hajji Ahmed Lwasa, minisita w'ebyobulimi n'obwegassi mu Bwakabaka Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo, abakungu mu gavumenti n'abantu abalala bangi.
ate mukusala ku masjidi takwa impunga mu district ye Wakiso obaka wakati kilo busomeddwa wegombola ya mumyuka Wakiso akirize runjo gi mukibi era na saba abantu ba Buganda bamanye nti amatikira go mwaka guno makulu nyeri yo Buganda basa tumulu mu July lukumulo inache ndamwe sato Buganda kwa Buganda sanyu na kapapa nwa demuenda mchemi woku wili azize ngoma ya Buganda kuyatuzi mwa unamurondo ya wajajave nga kapaka wa Buganda wa makumia sato mwomu kaga kapaka okutipiwa chadirira bamusibira mkubwa okutiobole nono ya fse era nebajawo wa kapaka mkuyuwa msari kufira dada mkumulo inache nga kapaka okutukira ddala kumwenda kyendamu esatu abantu ba Buganda basa kimu nga baagala nga basaba era nga babanja okuzibwa okugwa Kabaka obumu obwo obw'abantu ba Buganda y'ensonga enkulu era gwe gwali omusingi gw'obwa Kabaka okuddawo. Okusala kuno okukulembeddwa mu Sheikh Abdul Malik Lukwago okuva e Kibuli n'asaba abaddu ba Allah okwongera okusabira ennyo omwana wa Muteesa Katonda gwe yawa Buganda. Twebaza Katonda ow'ekisa ekingi ne twebaza kama bwaffe mufulaani manda yati olunasala yatebaza ku muntu era kye tulema kwebaza ne tubanga tukomezebwa mukama bwaffe baabwaffe n'abeera ku namulondo y'abajjajjaabe oluvannyuma lw'abasajja bali abakambwe ate okuddamu obwakabaka nga tumusabanga Ebitongole ebitakabanira eddembe ly'obuntu mu ggwanga bitendereza ennongoosereza ezaakoleddwa poliisi n'amagye mu kukwata abateeberezebwa okuba abamenyi b'amateeka nti kaakano bigoberera n'okufaayo ku ddembe ly'obuntu. Ebitongole bino kuliko Uganda Human Rights Commission, Human Rights Center Uganda, African Center for Treatment and Rehabilitation of Torture Victims, bisinkanye okukuba tochi mu ngeri ab'ebyokwerinda gye bakuttemu eddembe ly'obuntu ne biraga nti wabaddewo enkyukakyuka mu nkwata y'abantu. Bano basinzidde ku hoteri ya Esla inajera mu district ye Wakiso ne bagamba nti bakizudde ng'abantu bangi tebakyakwatibwa nga bisolo songa ne mukwekalakaasa okwabaddewo ku ntandikwa ya sabbiiti eno abaakwatiddwa tebayisiddwa bubi. Omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu Margaret Sekajja era yaliko omukwanaganya w'ekibiina ky'amawanga magatte mu Uganda ne Robert Sempala akulira ekitongole ekitakabanira eddembe lya bannamawulire basinzidde mu lukungaano lwa bannamawulire ne bagamba nti waliwo enkyukakyuka ezirabwako mu bitongole by'okwerinda ensangi zino. Eddembe eryo liri mu constitution yaffe nti omuntu alina okwekalakasa naye nga constitution kyeteekako nti alina kikola ng'ayita mu mateeka. Kyetaagisa okulaba abakuumi b'eddembe kiki kye bakirowoozaako ekyo ekiri mu constitution. Tuyina munnamuwulire munnaffe yakwatiddwa twandagale naye ateebwe naye mu ngeri eyo n'okubasiimako tetera kusiima bantu bano naye leero waakiri tetwafunye nnyo misango giri awo gye tolera kukwata bamawulire na batuntuza. Wabula bano bagamye nti wadde nga waliwo ebituukiddwako wakyaliwo omulumulo obwetaaga okutereezebwa mu bitongole by'ebyokwerinda omuli obutavujirira bitongole bino okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabyo nga bikigwanidde obutatwala bakwatiddwa mu kkooti okukozesebwa ng'obudde bukyali ekibbattaka wamu n'obuli bw'enguzi songa era eriyo n'abasirikale ba poliisi n'amagye abakyamenya amateeka naye ne batakkankavulwa. Alipota y'ebitongole bino eraze nti omenyi bw'amateeka kaakano businga mbitundu okuli Padel, Moroto wamu ne Lira nga basaba nayo wabeeyo ekikolebwa mu bwangu okutangira ebikolwa eby'okulinnyirira eddembe ly'obuntu. Samuel Habert Nsubuga ssenkulu w'ekitongole ekya African Center for Treatment and Rehabilitation of Torture Victims ne Omar Peter okuva mu kakiiko aka Uganda Human Rights Commission agambye nti batandise n'okunoonyereza ku bantu abaakwatiddwa ne baggalirwa mu kwekalakaasa okuzze kubaawo mu ggwanga. Ebitongole ebyannakyewa birina okufuna olukusa okugenda mu makomera era tulina okunoonyereza okwetaagisa. Aba Uganda Human Rights Commission be balina olukusa okugenda mu makomera nga tebafunye lukusa era bagenda kunoonyereza ku ekyo tulabe engeri gye tunoonyereza oba tulabe oba bituufu oba si bituufu tulabe engeri ekyo kikyasaamu. Dr. John Kamya, kamishona mu polisi ya Uganda, asinzidde wano n'agamba nti wali teeka limenyeddwa basirikale ba polisi
era mpawo teeka likugira abasirikale basajja kukwata bakyala mu kiseera kyonna omuntu ng'ateeberezebwa okuzza omusango. Tewali teeka ligaana mu poliisi musajja kukwata mukazi, tekirina teeka na limu likimenya. Naye ffe tuba training abasirikale baffe, tubagamba kiba kirungi nti omukyala waabanga azizza omusango, mukyala munne yamukwata yamukolako, naye tetubagamba nti omusajja bw'osanga omukazi ng'amenya etteeka tosobola mukwatako dduka ogenda onoona omusajja. It defeats justice. Teebereza osanze ababba ebintu oba gye twandiyise robbery, ababbisa eryanyi, abantu bakubye enduulu, omupoliisi omusajja azze, okizudde nti omwalimu omumenyi w'amateeka mukyala, oyagala omupoliisi oyo omusajja asooka dduka addeyo ku station ano n'omukyala. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga yeyanzizza Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi II olw'okukozesa eddoboozi lye n'ensimbi okusitula omutindo gw'abantu be mu myaka asatu mugumu ng'alamula Obuganda. Bw'abadde ayogerako eri abantu ba Buganda ng'ayita ku pulogulaamu Londola ensonga n'omuweereza Dr. Sam Kazibwe mu kweteekerateekera okujjukira nga bwe giweze emyaka asatu mugumu ng'ali ku nnamulondo ya bajjajjaabe. Katikkiro yeeyanzizza nnyo maasomoojo olw'okusitula omutindo gw'ebyenjigiriza n'okwongera okutumbula olulimi Oluganda. Katikkiro ategeezezza nti olulimi Oluganda lwe lwoleka ekitiibwa kya Buganda era mu myaka gino lwongedde okututumuka nga kino kyeyolekedde nnyo ne ku mitimbagano egy'enjawulo naddala ku mukutu ogwa Ssekanyumiza n'omukutu ogwa Google. Ng'oggyeko bino nti gano masomero ga Bwakabaka, naye olw'eddoboozi lye abantu abatandise amasomero agaabwe kubaabo bangi nnyo, walaba ebyobulamu. Kubanga kati ensokkula abantu balina okubangulwa, abantu balina okubanga balamu, ebintu ebyo ebibiri bikulu nnyo nnyo. Era ky'ova olaba mu nsi ezikuze nga Finland, omusomesa afuna omusaala munene okusinga munnamateeka. Singa mwembi mukola mu gavumenti, wano abasomesa abaffe basasulako ba sayansi, naye eri omusomesa yakulembera n'abasawo baddiriŋŋana. Kaakati Kabaka bw'olaba nti ebintu ebyo abisoosowaza, olaba kye ŋŋamba, ensi okusobola okukyuka n'ebaako bw'eri, abantu nga babanguddwa, basomeseddwa, abantu nga balamu. Naye bw'olaba ebyobulamu, kale katugendere ku kyasiri nga soogedde bino nti Kabaka akuŋŋanyiza omusaayi narubiri naye siriimu. Kabaka okugamba obugambi abantu wano we tuli muli basajja beereere, Kabaka n'agamba basajja mubeere basaali mutaase omwana ow'obuwala. Abantu bangi bakwatibwako nnyo. Katikkiro era asabye bonna abakwatibwako ensonga ez'okutumbula obuntu bulamu bakozese amakubo gonna mubadde mu bantu, kubanga ebbula ly'obuntu bulamu mu bantu litattana eggwanga lino. Katikkiro atenderezza n'abagereka Sylvia Nagginda olw'enteekateeka y'okutumbula obuntu bulamu mu baana, kubanga waliwo abaweebuuse olw'obutabaamu buntu bulamu. Obwakabaka bubadde n'enteekateeka y'obuntu bulamu ekyamazima, maama n'abagereka ayina eddala kumpi ssomo ddamba lya buntu bulamu. Enneeyisa yaffe kintu kikulu mu bulamu bwaffe. Oyinza okwogera ekigambo ne kitabangula eggwanga, waliwo n'okwagala balowooze nti oli mugezi. Waliyo abantu abagala abantu balowooze nti bagezi, akati abantu abo beboogera ebintu ebingi. Era tukubiriza abazadde bafeeyo nnyo ku nkuza y'abaana. Oyinza okuzaala abaana kumi ne mubaamu omu atali muntu mulamu, n'ayonoona erinnya lya makaago. Kuba kati nabana aboogera ebigambo ebyo ebitajja batono nnyo. Waliwo ababakuŋŋaanya babasasula okwogera ebintu ebikyamu, ne babagulira n'obusaaganda. Omuntu bw'abeera omuntu mulamu tapapira bigambo, omuntu bw'abeera omuntu mulamu taba na fubitizi, mwabeera mwegendereza. Atali muntu mulamu yabakira buli kyawulidde ne kyatamanyi. Mu myaka asatu mugumu ng'embala bw'ayitudde ku nnamulondo ya bajjajjaabe, Katikkiro agambye nti Obwakabaka bwongedde okunywera ekitaliwo mu kiseera ng'obukulembeze obw'ennono bujjiddwawo. Mu byafaayo by'ensi Obwakabaka obuvaawo ne buddawo obubalira ku ngalo. Wano baliraanwa baffe ab'ekongo, waliwo Obwakabaka obubayita obw'ekongo, balina Obwakabaka nga bw'amaanyi nnyo, butuuka eyo ne mu Angola ne bujja ne butuuka eno mu Congo nga bw'amaanyi tebwaddawo. Mu Nigeria eyo Obwakabaka bw'e Benin, Obwakabaka bwalobengula wano mu Zimbabwe bwabetenda tegwaddawo. E Rwanda, e Burundi, e Russia, e Bufalansa, e Girimaani Obwakabaka tegwaddawo nga buvuddewo. Kale ekyo kyafaayo toyinza kukibuusa maaso. Kakati ate bw'ova ku ebyo ebintu ebibaddewo, kubanga Obwakabaka bwa Buganda sirooza nti Bwakabaka mulinnya bunnya. Laba mu myaka asatu tuyina radio, tuyina TV tuzoogererako abantu batulaba. Ekyamazima n'Obwakabaka bwe bajjawo ti bwalina TV
tewaina radio wado radio Uganda na UTV era nkaga mukaga byatukira ngo boto tachayagala mauli akwataka baka bagateke ku UTV era baga teka nkonga gati obole kitwa chaka baka mtesi kubanga kati ukabaka bwayugira abantu bawulira kiyagambi no baka byatuwanga ali Namibia bwaso wakufulumira ku CBS ne ku BBS nebo yakomiye wo kakati echo chiyamba okuma kuma abantu bo bwakabaka batambulira wa okujukira matikira ko mutanda kwa kubawo okulu okusatulwa sabiti ejanga 3/7 ng'emikolo emikulu gya kubeera ku lutikke Namirembe ku mulamwa okugamba nti obumu bwaffege maanyi ga Namulondo. Emyaka 3 gino gy'emyaka 3 nga nyini mwatudde ku Namulondo alamula Obuganda lino kula lyennyini Kyabasa Pharma ekuletedde ebimu ku bituukiddwako mu myaka gino 3 Obuganda busagambiza ayise buufu bwango obutasaalimbirwa mu mbwa otulambise bulungi gunda gunda sebunya bwa musota. Obuganda bwetekeratekera okujaguza emyaka 3 nga Ssaabasajja Kabaka Sseggwanga Ronald Mwenda Mutebi owookubiri atudde ku Namulondo ya bajjajjaabe tukuleetedde olutalo lw'ebirumbirumbi. We twasembedde ku makya twakulaze ng'omulangira atuuka mu kikajjo waateme ekisagazi oba ekikajjo okulwana olutalo lw'ebirumbirumbi. Mu kitundu kino tukuleetedde omutaka ndi wala na Kiwanuka Mukuye ng'annyonnyola entandikwa y'olutalo lw'ebirumbirumbi. Bemboyo bamuzala ne baganda be babiri katu kintu ne mubiru kakati mbiseera ebyo abantu bafugwanga baami bemba najja alondibwa okuba omufuzi omanyidde omuntu weyanga omufuzi ng'atya baganda be kakati bemba yali akya nnyo mubiru ne katu kintu bemba oyo naafuga naye naafuga bubi abantu ngawa mukambwe nnyo ne baganda be mwabatwalidde kakati mukubawalana okwo ne badduka katu kintu naddukira saidi ya Abisinia ono mubiru naddukirire Bugomera kakati ne babeereyo nga bonna bateekateeka okudda okulwanyisa onako abawalana era yabaviirako okudduka kati kintu bwe yadduka yadduka n'ebimu kubika n'agendeyo kakati buli bateekateekwa kati kintu nadda balwanyise ne mubiru natandika okudda naye n'atendeka ejje erye okujja okulwanyisa Bemba basobole okudda mu nsi yaabwe mu kudda okubayita mu makubo ganjawulo kakati kati kintu weava eji adukira abisini aji nagukire manjira mchagwe kakati ono mubiru iya veno ebugomera naye yajanga naye yajarwana nga nabana basigadde eno balwanyisani balwanyisa Bemba olwokubanga tebamwagala kakati mubiru yaina abaana be babiri waliwo Semanobe abamuyitanga Nankire kakati obali babasize mu lubiri wa ebudo kakati bute badduka baba balwana kato kintu ajayise mu saidi ndala ne mubiru naye ayise walala kakati bano tebali twalise banatuuka bano ne bako olutalo ne bagenda batta Bemba kakati mukumutta Bemba bamutira wano ebudde okukasa bakayita Nakibuuka awo batikira Kabaka awo tewaliwo okulwana kw'amaanyi wabula Bemba bamukolera kakodyo nti abala bagamba nti bamugamba nga tigeyo omutwe mu nfudu kakati weyabuzeeyo bwe bagenda bamutemako omutwe akati bamala okumutemako omutwe olwo olutalo olwa Bemba awo lwebalwanira awo nga bamale bamutti lwe lutalo ogulu ebirumbirumbi okuba nti awo baakola ki bamutiraawo omutaka Mukuyendi wala Nakiwanuka yadumira olutalo lw'ebirumbirumbi ku matikira ga Kabaka Mutebi mu 1993 lindirira ebikwata ku lutalo lw'ebirumbirumbi oluwani bw'omulangira nga anaalya engoma mu mawulire gaffe ag'enkya ku 3:00 ez'okunkya. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutusiba kunena herbal mouthwash ly'eddagala ettuufu lyenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gakasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa nena naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasa zonna yakakasibwa National Drug Authority nga bali wamu ne bulangi wa Global aleta wenjawulo ku bisenge weefunire rangi ya Global ku hardware yoneku lyokumpi Global Paint a reliable product. Singola gajjalira obulamu bw'okkooti eyinza okugaana okukuwa ekiragiro eky'okukuliirira nga munnamateeka Judy Mbabaali bw'annyonnyola. Mu mateeka waliwo kye bayita contributory negligence katugeze waliwo emmotoka ya taxi eva Kampala egenda Masaka naye ng'omaze okufuna obujulizi bwonna obulaga nti emmotoka eyo ebiziyiza byayo tebikola
ere sobolo kufuna akabenje ngeri mulwera na yugwe noga manja njagala genda mangu business zange zifa noli nya emoto keyo nefuna obuzibunga bavudde kubiziyiza ngati wakitegeddeko olwo nebwogenda mu koti gwinzo kusingirayo kubange moto kawajiraba ndi teliko biziyiza faira nojitula mungu utegedde nti emoto keyino buzi nolo yiba kitegeza ndi wete kamulisiki ngojirabye. Amyuka Speaker Parliament Thomas Tayibwa Bangirana alagiddo mukago gwa Parliament okukola ku byabaana okwangu yake bagerira ambike ndiisa y'abaana olw'okumala w'endyambi naddala mu masomero. Tayibwa okwogera bino abadde ku mukolo ogwa Parliament y'abaana okuteekeddwa ku Parliament mu Kampala. Abaana b'amasomero bakubaganyiriza ebirowoozo ku mulamwa ogugamba nti okukomya enjala mu baana n'endyambi. Speaker agamye nti singa ebbago lyetteeka lino linaaleetebwa mu Paalamenti ne liyisibwa okufuuka etteeka mu bujjuvu kya kusaawa emiwaatwa gavumenti ne bannakyewa mu banaayita okusimbanga essira ku byendya y'abaana. Minisita Mbezo w'abaana Balamba Rugahara Atenyi agamye nti gavumenti ng'ekolaganiramu n'ebitongole by'obwannakyewa baakwongera amaanyi mu kukuuma amateeka n'okwongera okumyumyula amateeka. Sentebe w'omukago gwa Parliament okuvunaanyizibwa ku byabaana iranga ye mubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Namayingo Margaret Makoha akowodde babaka banne bawagire ebbago lino singa linaaba lireeteddwa mu Parliament y'eggwanga. Bannakibiina kya CBS Pewosa mu Kyaddondo basabye gavumenti eteekewo enkola ennunga mu mateeka agafuga ebibiina by'obwegassi etenyigiriza bannayuganda abali mu bwegassi. Bano basinzidde mutabamiruka wa Kyaddondo CBS Pewosa Sacco omulundi ogw'okunaabadde Rubaga ku Mengo Teachers Hall. Ssentebe w'olukiiko olukulembeze olwa Kyaddondo CBS Pewosa Sacco era ssenkulu wa Kyabbaasa omukungu Michael Kawooya Mwebe agambye nti weetaagisa w'ennambika mu mateeka gafa mu mateeka ng'efaayo nnyo ku munnansi okwekulaakulanya n'okukulaakulanya eggwanga. Omukungu Michael Kawooya Mwebe asabye gavumenti okukwasizaako ebibiina by'obwegassi nga titaddewo obukwakulizo bw'amaanyi obubiviirako okulemwa. Ennambika y'amateeka n'ebirala byonna gavumenti bye beetaddewo ife nnyo ku muntu ono bimuyambe asobole okutuuka waggulu kubanga tukitwala nti munnaaso yajja okukulaakulanya eggwanga lino ngeri yannamaddala tongole bingi ebizo ebyabakusigala nsimbi sizo bazikola amagoba agatabasobeezi naye bano bannansi bo amagoba gasigala wano sako amagoba gezikola gasigala mu bannansi nebasobola okubeerera abaana ebejjanjaba abazimba amaka. Minisita omubezi wa microfinance Haji Aruna Kyeyune Kasolo wabadde agalawo tabamiruka ono agambye nti wakyaliwo obwetaavu eri bannayuganda okutereka ensimbi kwe kusaba abakulira sako eno okwongera okubangula abantu ku miganyulo gy'okutereka. Njagala kumobilizinga bannansi bo basevinge mu bibiina byabwe nga kino ekibiina CBS Pewosa Sacco. Akasente buli kwofuna kateekewa bwona okateeka mu sako kitegeeza wano tibagenda nabo kwewona bagenda kukozesa akasente kano okuwola gwe ate tewali kibawozesa ku magoba mangi kubanga sente zibafunye nyingi ate bazifunye nga si za magoba. Minisita w'obwegassi mu Bwakabaka Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo akuutidde bannabibiina bya bwegassi okuteeka sente mu bintu ebibakulaakulanya. Mulabye sente zaffe nyingi ziriwo eyo kuziwoza abantu ate era mu kusomoza kyamakasube mulimu abantu abatasasula bulungi ssente nga bamaze okuzeewola. Ffe mu lisaaki olwaffe tuyina ensonga bbiri zikulooza lwaki abantu basasula mpola ssente. So ekisooka tulowooza nti abantu tebafuna loono baba bazisalye mu budde. Abeewala naffe tetuli beesiibwa basiibwa. Okyajja ku mmere ng'ogenda osaba ssente ngenda kugula nti sekuzi ogenda kwantula ki? Ssenkulu wa Kyaddondo CBS Pewosa Sacco Barbara Nansubuga agambye nti baafuna okusoomoozebwa okwa bannakibiina okwewola ensimbi ne batazizza mu biseera ebiragaane n'ekiremesa abalala okwewola basobole nabo okwejja mu bwavu. Omulabirizi w'e Mukono Kitaffe mu Katonda Enos Kitto Kagodo asabye abazadde n'abakulira amasomero okukuliza abaana mu ddiini Buganda ne Uganda bisobole okusenvula okuva w'ebiri olwaleero.
omulabirizi Enos Kitto Kagodo agambye nti abavubuka betulabye ensangi zino abefunyiridde omuzogo okuvvoola abantu abakulu n'abandi ne bafuuka abanyazi b'ensi eno kivudde ku butakuza bulungi baana n'okubakuliza mu ddiini. Omulabirizi Kagodo bino abyogeredde ku ssomero lya Mount St. Henry's High School Mukono bw'abadde ateeka emikono ku bayizi b'essomero eryo okubayingiza mu kisibo kya Kristo. Betulaba bino ebigenda mu maaso enenguzi kati efuuse oluyimba abantu bali kubunkenke kubanga baakuzibwa oboolyawo waliwo ekyabulawo mu kukola kwabwe. Betulaba emize omuli abaana abato kuba abantu abakulu tteke kubba n'ebiringa ebyo butaba na Katonda. Ettemu n'ebigambo byonna byonna butaba na Katonda kubanga oba ne Katonda otuuka okuwa muntu munno nga omulaba nga naye yatondebwa Katonda n'omwekitiibwa ate n'omwagala. Omukungu Robert Kasozo mutandisi w'essomero lya Mount St. Henry's High School Mukono agamye nti ng'oggyeko okusesera ku kutumbula ebyenjigiriza bafaayo nnyo ne ku bayizi baabwe okukulira mu ddiini. Ennaku zino abaana bakuze nnyo mu ngeri ey'omuwawa era njagala kusaba abazadde banoonyenga nnyo amasomero ago agalina eddiini. Oyinza okwesanga nti abantu abali ku mitimbagano abo betulaba bayinza okuba baasoma era basomera mu masomero naye kuba mu akafaananyi singa tebaasomera mu masomero nga galimu eddiini bandibadde batya? N'olwekyo eddiini ziyamba nnyo okumoldinga abaana okubeera abatuuze ab'obuvunaanyizibwa. So njagala nnyo okusaba abali mu byenjigiriza wonna si mu Mukono wokka betuba nga tunaasobola okuwa direction omujiji guno omuto tituyina kusuula Bayibuli tituyina kusuula nzikiriza za buli baana. Jackie Kasozi, resident director wa Mount St. Henry's High School Mukono agamye nti olw'okutambulira ku musingi ogw'eddiini kibayambye okufulumya abayizi nga bali mwesa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Sedika Real Estate. Abatunda n'okugula ettaka ku nguudo ez'enjawulo mu Uganda yonna basangibwa ku Galuleba Building ewa Kiso. Essimu 0702-939-377. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Kajansi Progressive Secondary School eweza Kajansi mailo 7 ku Lwentebe. Essimu 0706-6611. Ebintu birungi si birungi ku muliraano Kenya. Baminisita abajja abaakalondebwa okuva ku ludda oluvuganya gavumenti boolekedde okukoma ku munaabo olw'omusango ogutwaliddwa mu kkooti bannakyewa abatakabanira demokulasiya wa Kenya. Bannakyewa nga bakulembeddwa munnamateeka Julius Ogogo era omulwanirizi w'enkyukakyuka baddukidde mu kkooti enkulu nga bagisaba nti eyise ekiragiro ekiyimiriza Paalamenti ya Kenya okusunsula bannakibiina kya ODM ekikulirwa Raila Odinga abalondeddwa ku baminisita mu gavumenti ya William Ruto. Julius Ogogo mu musango guno agambye nti ekyakoleddwa Ruto kya busagwa nnyo eri demokulasiya wa Kenya kubanga kigenda kulemesa ne Paalamenti okwetengerera ng'enoonyereza ku nkola za gavumenti olw'enkolagana erabikanga eyatandikiddwawo wakati wa gavumenti n'abandigivuganyiza. Ono era alaze nti ssemateeka wa Kenya akugira munnabyabufuzi yenna nga mukulembeze oba ekibiina ky'ebyobufuzi okusala eddiiro mu kulonda nga kuwedde ng'okulonda kuwedde era wano w'asinzidde okusaba kkooti esazeemu okulondebwa kwa banna ODM bana abana abalondeddwa Ruto. President William Ruto yalangiridde kabineeti empya gy'anaafuganayo mwe yasuulidde baminisita be abasukka mu 10 n'akwata ebifo bina n'abigemulira ab'ekibiina kya Raila Odinga nga ministries yabawadde kuliko ey'ebyensimbi, ey'ebyamasannyalaze, ey'obugagga obw'omu ttaka n'ey'obwegassi. Thank you.